olunaku lwe bajja okumenya oba okuyingira mu maka gange nga bayinze n'amagye ne poliisi okulaba nti baaze ennyumba yange nga baagala okunteekako emmundu n'ebirala twali mu katale ako kennyini era twali mu sekita awo wennyini we nabadde nga tugenze okulaba nti tugunjuula ebizibu okulaba nti abantu baffe bafiira ku nnyanja amagye gajja ku mwalo ne gakwata ebyennyanja n'ebinene bye bamaze okusmokinga eggaba wennyini olunaku era nvaawo mu bantu abantu bankubira banale bwavudde wano mangu kiki kyekyakujje mu lukiiko nga budde bukyali kubanga nali awo nali wennyini nali mu lukiiko ne bantegeeza nti waka bakusazeeko nenkyogera nokyogera ku kamwa timunnange mu kifo kyennyini wano wendi naye bantegeezeza nti waka omukyala n'omwana tebali bulungi mbadde nsaba amagye geetolodde wange gali mu kuyingira gabanja kuyingira kisenge mbadde nsaba nze nja kubeegattako oluvannyuma kati oli n'agamba Honorable Nyeko mu kifo kino tolinnyangamu Honorable Nyeko ki kyotukoledde nga ne ttiimu yaabwe ya participatinga mu tournament gye nakola ki gye nasponsoringa waliwo obutali bwenkanya oba waliwo ekifaananyi abantu abamu kye baagala okusiiga mu ezo achievements ennyingi ze tukoze kubanga tuli mu biseera bya bufuzi ng'ate mu bantu abo betwogerako mu bantu abo betwogerako ngenda kujja mu bantu abo betwogerako mulimu n'abantu ababadde balowooza tujja tutambulira ku ntoli zaabwe okuviira ddala ku sipiika abantu abamu tebakimanyi era oli akunyoma n'agamba emitwalo 5 gyogabye n'atatunyulira nnamba y'abantu bowadde kati tulinga mu 1,223 kubanga buli tufunayo akasente tusupportinga communities zaffe naye kubanga si ya agenda ffe tetujja nga twenyumyako ku ebyo bye tukoze twenyumye kubanga twagala bano betukoledde ebintu ebyo baveeyo bawe testimonies bagambe woba walaba omubaka nga yajja mu kitundu kyo najja n'akusaasira nga waliwo afudde n'alekawo kyalesse yaliko wano woba yalaba nti yategeka tournament ey'omupiira yategeka ebikonde yakikola woba yalaba nti munnange twali wano mu crisis oba twali tuzimba ekkanisa oba omuzikiri najja n'abako kyatuwa yakikola katufuula okubanga nti enjiri yaffe tetambulira ku ebyo kubanga tumanyise si kye kituufu abantu abamu bagenda ne balowooza nti tulina kuba tukuta kadingidi nakoze kino nabadde wano nakoze wano nabadde wano akakadingidi si ke tugenda tukuta sinza alina okugula ambulance okwange gwakuteesa naye nagigula kubanga waliwo crisis naye ne bwe nagigula abantu balina okitegeera ambulance yaffe kati bagikutte emyezi kati gigenda mu 7 eri ku Jinja Road Police bantu bagamba gwe kenyini wagitwala ate nagitwalayo ntya ambulance bagijja Kibuli abasirikale bajja Kibuli nyensi yonna eraba era bali babakubiddewo nga bagijja we parkinga ambulance bagijja Kibuli abantu bakuŋŋaana era abantu bali babakubiddewo mu ambulance erina ebifaananyi olukwe lunene lulimu speaker wa parliament lulimu Mathias Mpuuga I'm telling you this lulimu Mathias Mpuuga n'aka group ke olukwe lunene era balina abaka ba parliament be badesigninze be baagala okuba ate ndi kugamba kino kubanga bo bakikola okwagala okulabisa ndi tutekeyo abantu mu constituency kati abantu bafa abamu kubanga bajja oli yanyiga nanyiga bya mupiira obanze gwatambula bwe guti omupiira nga olaba Arsenal ne Man U nga bazanya gune creating feelings no gwaffe je gubeera bwe guti creating feelings kati abantu abamu bajja ne baagala taking advantage mu mbeerezo okuva we twayabya abasajja bano nti bali mu kukolesa obubi ssente z'omuyu w'omusolo bazeegabira ng'okuva olunaku Lupuuga lwe twasalawo nze nali cabinet minister nsi yonna ekimanyi era ntegeera bulungi nnyo we bagamba nti ababaka bakwata milioni 8 era we mala okutegeera waliwo abagamba nti nje kamawulire gano ye yagatuusa ow'omukulembeze olutalo ate ndu eziriwa era nze asooka okkuba essimu bino mba si byogera ebiseera ebisinga naye olwokubanga baagala okutulabisa naffe tulina okutegeera lwaki tulina okunyonnyola abantu baffe lwaki batagetinga ffe nze akuba essimu okukubira nze akuba essimu okusookera ddala okukubira leader wange Mathias Mpuuga by then eyali leader of opposition okumubuuza ssente ababaka ze bali okufuna ntuufu si ntuufu ye lwaki bazifuna nga bazijja wa muntu era olukwe luno olunene nnyo okusinga n'abantu bwe bakola ki